tugenda mu maaso kansabe abali wano mutuuleeko. We are still continuing. I'm requesting those here to sit. Mukola bulungi okujja kwammwe. You do well in your coming. Nabagamba nti n'ekisinga okunsanyusa kwe kuba nti abavubuka mwe musinga obungi. And I told you that what marries me much is because the youth you're many. Kubanga nina essuubi nti singa tubateekateeka bulungi. Because I have hope that if we prepare you well, Kanisa ya Kristo ejja ganyulwa. the Church of Christ will be profitable. Ekyo kikutwalira okwewaayo okunyiikiranga obutayosa. And that takes you to dedicate yourself not to miss out. Noba nga buli kubanga kusomesa kwange nzija nzimba tofaali ku tafaali. Because in my teaching I add on a brick per brick. Ndi mubuuliza ayagala ennyo okuzimba omuntu so si kujjuza ennyiriri mu mutwe nakumanya naye ng'ate tosobola kubiteeka mu nkola. I'm a preacher who wants to build you to help you know the word but not giving you many scriptures and knowledge. So ensonga lwaki ntwala ekiseera okuddira ebigambo ebizibu okubikakkanya mu lulimi lw'osobola okubitegeereramu. That is why I take much time to bring these words to a language that you can easily understand. N'ekigendererwa eky'okuzimba. And with the purpose of building you. Nkuteekateeka osobole okufuuka ow'omugaso mu bwakabaka bwa Katonda. Preparing you to become profitable in the kingdom of God. Nze bwe mbalaba ndaba nga tulina essuubi ng'ekkanisa kubanga tulina abaweereza b'enkya. When I see you, I see that we have a hope as a church because we have ministers of tomorrow. Ekisooka mu kuweereza bulijjo omuntu anaakola enjawulo. First of all, in ministry, anyone who is to make a difference kwe kuba n'omutima oguyaayaana okuyigirizibwa. Is to have a heart that desires to be taught. Omuntu alina omutima oguyaayaana okuyigirizibwa. Someone with a yearning heart to be taught. Katonda amwagala nnyo. God desires that person so much. Kubanga nsomye Bayibuli ne nkiraba nti buli muweereza okuweereza Katonda yabangako okuteekebwateekebwa. Because I've read the Bible and seen that every minister who ministered to God had some kind of preparation before. So nasalawo okukozesa nze ne bannange ku Mande kuno okusooka tukyazimba essomo ly'okuyitibwa. So I decided, me and my colleagues on Monday, we are still on this issue of learning, okuyitibwa. Of calling. Kuyitibwa kubanga nkirabye abantu bangi balina okuyitibwa abamu tebamanyi kuyitibwa kwabwe tebeezuulanga. It's because I've discovered that many people have different callings and they've never discovered themselves. Ate abalala bwe bawulira eddoboozi oba bwe bafuna okuyaayaana okw'okuweereza baddukirawo misinde okuyingira mu buweereza. And yet others, when they hear the voice of going into ministry, they just rush into ministry. Naye njagala mukitegeere bulungi nti wakati w'okuyitibwa n'okutumibwa waliwo ebbanga. But I want you to get it fully that between being called and being sent, there is a gap. Si buli muntu awulira eddoboozi ery'okuyitibwa nti addukirewo atandika okukola. Not that everyone who listens to this voice of calling should just rush immediately to do Twala it. ekyokulabirako beerako omuntu gw'oyita n'ekigendererwa eky'okumutuma. For instance, you're calling someone with a motive of sending them. Awulire erinnya lye. They hear their name. Erinnya lye adduke nga tonnaba kumulagira kyakkola. They hear you call their name, then they just send before you even tell them what to do. Kati abantu abasinga obungi bwe bafuna okuyaayaana kubanga ke kabonero akasooka ak'omuntu ayitiddwa alina okuyitibwa. So most people, when they get the yearning to minister, because it is the first saying for anyone who has a calling. Kubaako ekintu obuweereza bwonna obw'omulimu gwonna ku lw'obwa Katonda gw'owulira ng'oyaayaanira okukola. To have some work they yearn to do for God. Abantu bwe bawulira ekyo emirundi egisinga badduka misinde. Many times when people hear such, they rush. Naye njagala okitegeere nga Samwiri aba aliwo nga ntandika
katonda yamuyita emirundi egiwera ena. But I want you to understand, like Samuel, those who have been following us, God called him about 4 times. Era ng'amuyita linnya lye. And he has been calling him by name. Kubanga bassebo ne bannyabo katonda atumanyi. For surely, ladies and gentlemen, God knows Era us. amannya gaffe gawandiikiddwa mu mutima gwe ne mu bibatu And bye. our names are written in his palms and in his Ako heart. kabonero akalaga nti okuyitibwa kwange n'okuyitibwako kwa njawulo. That is a sign that shows you that my calling and yours are unique. Katonda atumanyi. God knows us. Era njagala bagamba nti ffenna abali wano buli omu olina obusobozi obw'enjawulo obusobola okugasa obwakabaka bwa And I Katonda. want to tell every one of us here that each of you has the potential to benefit the kingdom of God. Tewaliiwo omuntu yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda n'ajja ku nsi ng'ajjidde bwereere. There is no person who was created in the image of God and brought to the world in vain. Ekyateekesaawo obuweereza obutaano What made the fivefold ministration to be put kwe kukola emirimu emikulu ebiri. is to do the greatest work, Okuteekateeka To ku lw'obuweereza to prepare you to minister, ate n'okuteekateeka tukulere okule osobole okutuuka mu kigeera ky'okutegeera Kristo. and also to equip you to come to maturity, to the stature of the Word of God. Okule mu kukkiriza, In faith, okule mu kutegeera Kristo, you grow in knowing Christ. okule mu kutuukirira mu kukola okwagala kwa You Katonda. grow in being fulfilled in doing the will of God. So mulimu ebintu bibiri ebikulu. So there are 2 crucial things. Gwe wennyini okuteekebwateekebwa You yourself to be prepared ku lw'obuvunaanyizibwa. for responsibility, Ate era and okuteekebwateekebwa also to be prepared osobole okubeera ng'osikira obwakabaka so bwa that you can Katonda. inherit eternal life. Kati olwaleero tugenda kuyiga ku kuyitibwa eri obulamu. So today we are going to learn about the calling unto life. Obulamu Of life. tukiyita okuyitibwa eri obutuukirivu. Let us call it calling unto the Omuntu righteous. Katonda gw'anaakozesa, Someone that has to be used by the Lord. Katonda yayitanga abantu. God usually called people. Omanyi kyangu nnyo Katonda okuyita. You know, it is easy for God to call you, Gwe n'ogaana okumweyawulira. and then you don't separate yourself for Him. Kisoboka. It is possible. Ye ng'akwawudde, When He has ordained you, gwe ne weefuula bize n'ogaana okumweyawulira. and then you become busy and you fail to separate yourself for the work of God. Nowa excuses And you nnyingi. give many excuses. N'otosobola kubeerawo kukola Katonda ky'ayagala. And you fail to have time to do what the Lord desires you to do. Amiina. Amen. Eyo nayo guruupu gy'eri. That is also another category. Emanye ekyokukola You know what to do, naye ekyali bize but you're still busy, era ena excuse ensonga nnyingi and ez'okuwoza. you have many excuses to give not to serve God. Kakati okuyitibwa okusooka So the first kind of calling, ng'ate kukulu and yet it is important, kutandika na kulokoka. it begins with getting saved. Katonda atuyita okuva mu nsi God calls us from the world, tweyawula eri ensi. and we separate ourselves from the world. Tugenda kukisoma okuyita mu Bayibuli, We are going to read it through the Bible, tutunuulire ebigambo ebyo, and we keenly look at those words, ate nga kukulu nga Bayibuli bw'ekwogerako. and we see how the Bible speaks about Tuli mu it. kitabo kya Tumise Peetero ekisooka, We're in the book of 1 Peter, essula esooka, chapter 1, olunnyiriri lw'13. and verse 13. Mulimu ebigambo bino. There are these words. Omutwe mu Bayibuli eyange ey'Oluganda eyavvuunulwa okuva mu NIV ey'Oluzungu My Luganda Bible that was translated from NIV English version, erina omutwe gugamba bwe twayitibwa kuba batukuvu. it has a theme that says we were called to be righteous. Twayitibwa tweyawule ku nsi tube batukuvu. We were called to be holy. Kigambo ekyo omanyi ffenna kye tutiisa. I know that word scares most of us. Kituufu mu magezi g'obuntu tewasiri asobola kwekolera butukuvu It is- kubeera mutuukirivu. It is true, in our kind of wisdom, no one can work out to be holy. Naye njagala baga nti buli kintu kyonna ekyayawulirwanga Katonda omutukuvu kyafuukanga kitukuvu. But I want to tell you that everything that was separated by the holy God became holy. Mujjukira Bayibuli bw'egamba Musa mu ssuula ey'okusatu ekisaka bwe kyali kyaka bwe yali asembera. Do you remember what the Bible tells, what God tells Moses as the burning bush in Exodus chapter 3? Ettaka erya bulijjo
this normal ground, emiti egya bulijjo, the normal trees, omuddo ogwa bulijjo the normal grass, we yalundiranga bulijjo, where he used to shepherd naye from. mu kifo katonda we yakka But in the okumusinkana, place where God came and met him, bayibuli egamba etya, yamugamba atya? what did the Bible tell? Tosembera mu kifo kino kubanga jjamu engatto, kubanga ekifo kino kiki kitukuvu. God told him, don't draw close to this place because this place is holy ground. Kiki ekyafuula ekifo ekyo okuba ekitukuvu? What made that place to be holy? Katonda omutukuvu bwe yalinnya mu kifo ekyo When the Holy God descended in that place okufuuka ekikozesebwa kye mu kiseera ekyo, to become a great vessel in that time, awo we yali ayimiridde olw'okubanga mutukuvu, where he was standing because he is holy, kye kyava kibeera nti n'ekifo ekyo kyatukuzibwa. that is why that place was also purified to become holy. Katonda okugamba Musa ggyamu engatto zo, For God to tell Moses to remove his sandals, ekifo kino kitukuvu, this place is holy. kyali kitegeeza nti naye okweyawula asemberere Katonda It meant that he had to separate himself to draw close to God, agenda kugabana ku butukuvu bwa that he Katonda. is going to share the holiness of God. Kati obutukuvu tubuweebwa buweebwa, Now holiness is just given to naye us, tulina obuvunaanyizibwa okubukuuma. but we have the responsibility to guard Bayibuli it. kyeva egamba That is why the Bible says nti Yobbu yali atya Katonda that Job feared the Lord era ne yeewala ekibi. and avoided sin. Omutukuvu weeyigiriza empisa bw'omanya nti kino kikyamu okweyawula eri ekintu ekyo. A holy person, you teach yourself or different manners that when you know this is wrong, then you separate yourself from that. Kubanga wayawulibwa Katonda Because you were ordained by God, omutukuvu, naawe oli mutukuvu. who is holy, so you're also holy. Wagabana ku butukuvu bwa You're Katonda. shared of the holiness of God. Tugabana obutukuvu bwa Katonda okuyita mu Kristo Yesu atutabaganya n'ekitaffe. We share the holiness of God through Jesus Christ, who reconciles us with our Ffe Father. ng'abantu tetulina busobozi bwekolera butuukirivu. Us as sons of men, we don't have the responsibility, we don't have the ability to Naye work buli lwe out tusemberera holiness. Katonda omutukuvu But whenever we draw close to the Holy nga God, tweyawudde ku birala byonna, when we separate ourselves from many things, tugabana ku butukuvu we bwe. share His holiness. Genda osome Bayibuli, buli kintu kyonna ekyayawulirwanga Katonda You can read the Bible, everything that was separated by God, kyabanga it kitukuvu. was always holy. Lwaki? Why? Kubanga kyawuliddwa Katonda. Because it has been separated by God. Kati naffe bwe tunaaba bakozesebwa So Katonda, if we are also meant to be used by God, tulina okutegeera nti tuyitiddwa okubeera mu bulamu obutukuvu. we have to know that we've been called to be in the holy life. Lwaki? Kubanga Katonda atuyise Why? Because the God who has called us, mutukuvu, He is holy. tugabana ku butukuvu We bwe. share His holiness. N'olw'ensonga eyo tujja kulaba tulaba obuvunaanyizibwa bwaffe mu nsonga eyo. For that reason, we are going to see our responsibility concerning holiness. Bagambye nti ekisooka, I've told you the first thing. kankuba ekyokulabirako, Let me give you an illustration. bw'oba wayambadde engatto njeru, If you were putting on white shoes, pale njeru, white trousers, saati njeru, a white t-shirt, bintu byo ng'obyagala bisigale nga byeru, when you love your things, you want them to remain white and pure. okola otya? What do you do? Kola otya? What do you do? Entambula yo ebeera ya njawulo ku y'abantu abalala, Your walk is quite unique from the other people kubanga oyagala okuuma ebyambalo byo nga bitukuvu. because you want to keep your garments when they're holy. Oyambadde ekyambalo kitukuvu. You've dressed a garment that is Kati good. buvunaanyizibwa bwo okwewala buli kintu kyonna ekiyinza okuleeta ekko. So it is your responsibility to avoid anything that can bring dirt. Amiina. Amen. Ye Yobbu kyeyava agamba mu ssuula esooka olunyiriri 8. That is why Job said in chapter 1, verse 8. Katusooke tulusome, Let us first read there. n'oluvannyuma tuddeyo eri gye mbagambye. And then after we go back to where I told you. Yobbu essuula esooka olunyiriri 8. Job chapter 1 and verse 8. Lugambye bwe luti. This is what it says. Mukama Katonda n'abuuza Setaani nti weetegereza omuddu wange Yobbu atayina amufaanana anzisaamu ekitiibwa ataliiko kyakunenyezebwa eyeewala obubi ng'engeri yonna eyinza okukozesa omuntu ekibi. Job chapter 1 verse 8. Then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth,
a blameless and upright person, one who fears God and shuns evil. Omuwulidde? Have you heard him? Ekisooka agambye First of all, he has mu said lunyiri lw'omunaana olwo lwennyini in this verse 8 assaamu Katonda ekitiibwa. that he honors God. Awo tukozesa Bayibuli eri ekozesa ekigambo atya Mukama. The Bible uses Job fears God. Ekyokubiri taliiko kyakunenyezebwa. Secondly, he is blameless. Kiki ekimuleetedde obutabaako kyakunenyezebwa? Why is he blameless? Yeewala buli ngeri yonna eyinza okukozesa omuntu ekibi. He avoids any way that can cause someone to do sin. Kati obuvunaanyizibwa bwaffe So it is our bwe responsibility, tumanya nti twagabana ku buzaaliranwa bwa Katonda, when we know that we shared of the nature of God, twatabaganyizibwa ne Kristo, okuyita mu Kristo twatabaganyizibwa n'ekitaffe, and through Christ we were reconciled with our Father, ne tugabana ku butukuvu and bwe. we share his holiness. Kati buvunaanyizibwa ffe okwewala buli kintu kyonna ekiyinza okutuleetera okubeera ng'ate tetutuukiridde mu maaso ga Katonda. So it is our responsibility to avoid anything that can cause us not to be upright with Oba God. katugambe ekiyinza okutuleetera okwonoona. Because what can cause us to sin, Bayibuli bw'egambye that is what the Bible kiyoona says, ekyamuyamba that what Job, yali atya Katonda. he feared God. Kati okutya Katonda And to fear God, kugenda mu maaso ne kusomesa ekirala. we can continue to teach something else. Mu Ngero essuula y'omunaana olunyiri lw'ekkumi In n'omukaaga Proverbs chapter 8 and verse ne 16, lugamba bwe this luti. is what it says. Nsonyiweko omala okufuna olunyiri lw'ekkumi n'essatu Ngero 8 lugamba nti okutya Mukama kwe kukyawa ekibi. Ngero 8 olunyiriri lw'ekkumi n'essatu akatundu akasooka. Proverbs 8 chapter 13. Sorry, Proverbs chapter 8 verse 13. The fear of the Lord is to hate evil. Owulira? Are you hearing? Oli yatugambye weewala. He first told us avoid. Ono agambye okyawa ekibi. And this one says you hate sin. Omuwandiisi omulala yagamba oleka ekibi. Another writer said you let go of sin. Okuleka n'okukyawa n'okwewala ebintu bisatu. To let go, to hate, and to shun. There are three things. Egyo mirimu gyo. Oh, that is your responsibility. Osobole okwekuumira So that you can guard for mu yourself kyambalo your garment ekitali kyangu kufuna magezi g'obuntu. that is not easy to get in the carnal wisdom, Katonda kyatwambaza olw'ekisa okuyita mu Kristo Yesu. that the Lord dresses us through by the grace through Jesus Ankweyo Christ. olunyiriri olusanyusa. Let me give you a marrying verse. Zakariya essula 3. Zakariya essula 3. Zechariah chapter 3. Olunyiriri teruli wala mu nnyiriri ezo naye waliwo ebigambo ebyansanyusa The words that married me, nga bitulaga bituyigiriza engeri omuntu gy'afunamu ekyambalo ekyo. that teach us and show us how someone gets such a pure garment. Tutandika nga okwolesebwa kwa nnabbi ku bakabona asinga obukulu. It begins with the revelation of the high priest. Wulira kansooke nkusomera ennyiri eziwerako. Ntandise n'olusooka essula 3 ekitabo kya Zakariya waga awo nanjoleswa Yoswa kabona asinga obukulu ng'ayimiridde mu maaso ga malayika wa Mukama ne Setaani ng'ayimiridde ku mukono ogwa ddyo okumulumiriza. Mukama n'agamba Setaani nti Mukama akunenya gwe Setaani, weewaawo Mukama yeerondedde Yerusaalemi akunenya, omusajja ono kisiki ekyaka ekiddwa mu muliro. Awo Yoswa yali ayimiridde mu maaso ga malayika ng'ayambadde ebyambalo ebijjuddeko. Olwo lwe lunyiri lw'enjagala n'oluddako. Yali ayambadde ekyambalo ekijjudde ki? Ekko. Malayika wa Mukama n'agamba abaali bayimiridde mu maaso ge nti mumwambulemu ebyambalo ebijjuddeko. N'agamba Yoswa nti laba nkuggyeko ekibi kyo era naakwambaza ebyambalo eby'omuwendo. Amwambudde ekyambalo eky'ekko. He has removed his filthy garment. Bayibuli egamba amwambaziza
bafuta etenkanika. And the Bible says he has been dressed with a rich Singa robe. tusoma eri bayibuli yali kisiriiza ekikwakkuliddwa When mu we read the muliro. other version, it says it was a brand plucked from the fire. Ekitegeeza nti ffenna nga Kristo tanajja twali boonoonyi abagwanira okugenda mu geyeena. Meaning all of us before Christ came, we were sinners who deserved to go to hell. Olw'ekisa kya Katonda okuyita mu Kristo Yesu bwe tumukkiriza twambulwa ekyambalo eky'amabala amangi byebibi ebiba twetoolodde ne twambazibwa bafuta etenkanika. By the grace of God through Jesus Christ, we are dressed with a great clean cloth. Bafuta eyo kitegeeza ogamba nti eyenkanika teri muntu yali asobola kwegulira kyambalo ekyo. That rich linen or garment, it means that no one would be able to purchase such. Kyova olaba Kristo okuyita mu Kristo mwe tuyita okukiweebwa. That is why through Christ we can get Kuyita mu it. Kristo tuggyibwako ebibi era bayibuli egamba mu Balumi 8 tebaliiko musango bali mu Kristo Yesu. Through Christ, our sin is taken away. That's the Bible says in Romans 8 that condemned are not those who are in Nga Christ kabona omukulu Jesus. bw'ayambuddwa ekyambalo eky'amabala ne bamwambaza ekyambalo ekitenkanika, naffe ku lunaku lw'okkiriza Yesu Kristo ebibi byo bisangulibwa. Just like the high priest was undressed of the filthy garment, likewise when we get saved, our sins are taken away. Era bayibuli egamba n'ofuuka kitonde kijja laba ebyedda byonna nga bikuggiddwako. And the Bible says you become a new creature after the old things have gone away. Naye awo tujja kuddawo olulala. But we shall consider this scripture some other time. Waliwo ebigambo ebiweebwa kabona. There are words that are given to the priest. Aweereddwa ekyambala naye aweerwako ne instruction He has ezikwata been- ku kyambalo ekyo. He has been given a garment, but as well instructions concerning the garment. Kati ekyo njagadde okuyitirayo So I just wanted to pass by that okubalaga nti obutuukirivu bwe tufuna to show you that the righteousness we get, tetubukola bukozi nti waliwo omuntu asobola okubukolerera n'asasula omuwendo. we don't just get it that someone can co-work for it. Butuweebwa It is given to, naye tuweebwa obuvunaanyizibwa but we are given responsibility okwewala ekibi. to avoid sin. Ogwo mulimu gwaffe. That is our responsibility. Ojeerezeddwa, You've been given tokyalina opportunity. musango, You don't have any sin. toddayo kwonoona. Don't sin again. Era ekisa tekikugamba nti ddayo yonoone. And the grace doesn't tell you to go back and sin. Naye singa oba okoze ensobi Katonda akimanyi nti tuli mu lutalo tulwana. But if you've transgressed, the Lord knows we're in a battle we are fighting. Omubiri n'omwoyo. The flesh and the Oba spirit. katugambe Oh. my will and God's will. Okwagala kwange n'okwagala kwa Katonda. Okwegomba kw'omubiri kukontana n'okwagala kwa Katonda. The lust of the flesh contradict with the will of God. Lwe lutalo olunene. That is the great battle. Kati Katonda awo yatulekayo ekintu kimu kirungi naye nga bwe buzibu bwe tulina. So the Lord left for us one thing. It is good, but it's the challenge that we have. Katonda kyatayingiramu mu mbeera eyo. What the Lord doesn't get in such a situation, Tayingira mu kusalirawo. He doesn't come and decide for you. Akola kyonna ekisoboka okwawulira wakati w'ekibi n'ekirungi n'ebiva mu kibi He n'ekirungi. does whatever He can to distinguish for you between good and evil and what comes out of them. Era Omwoyo Omutukuvu kyasigala ng'akola kwe kulumiriza okola ekituufu. And what the Holy Spirit does is to continue convicting you to do the right thing. Naye akulekera omukisa olw'okuba ng'olina amagezi n'okutegeera okwesalirawo. But He leaves for you the opportunity because you have the knowledge and understanding to decide for yourself. Omusingi omugumu okuzimbibwa obuweereza The greatest foundation that is built on ministry oba okuyitibwa, or calling, omuntu alina okuyitibwa, someone who has a calling, obulamu bwo buba buteekeddwa okubeera nga bussaamu ekigambo kino Kristo kye yatukolera. your life ought to honor what Christ did for us. Ng'otegeera nti okuyita mu Kristo watabaganyizibwa ne Katonda omutukuvu n'ogabana ku buzaaliranwa bwa Katonda bwe butukuvu. When you fully know that through Christ you are reconciled to God our Father and you share the holiness with Him. N'ossaamu ekitiibwa Katonda olw'ekirabo ekitenkanika kye yakuwa. And then you honor God because of the precious gift that was given to us. N'ovunaanyizibwa okwewala ekibi. And then you're responsible to avoid sin. Bw'osangibwa nga muggwe mulimu ky'obadde okola ng'owulira tekituuse. When within you find you're doing something and you feel it is lacking, Era nze nduyita lugendo lwa and kukyusibwa. I call it a journey of Buli transformation. lw'ozuula ekitateredde
Whenever you discover what is not right, okuyita mu kusaba n'okwegayirira through prayer and supplication n'okwenenya and repenting, kubanga bayibuli ega nti agumiikiriza omwonoonyi okutuusa ku lunaku olw'okwenenya because the Bible says God bears with the sinner until the day of repentance. kitegeeza nti obugumiikiriza bwe bubeeramu ekirowoozo n'essuubi nti olunaku lumu omusajja ono omukazi ono alyenenya. Meaning that his forbearance knows that one time, one season, this man will repent. ate okwenenya kulinamu ennyingo ey'obuvunaanyizibwa era And repenting has another code or heckin of bayibuli egamba responsibility. okukyuka The okuleka The Bible says turning or living. kyuka oleka ekibi ekyo. Turn and leave that sin. ate bayibuli yeeyongera negamba suula wala And the Bible says through afar, yawukana nakyo kisuule wala. separate from it afar, draw it away. ye yubu kyeyava agamba kyewale. That is why Job said, shun from it. buvunaanyizibwa bwe okumanya nti ndi munafu mu kino n'oteekawo emiziziko oleme kugwa mu mbeera eyo ekuwangula. It is your responsibility to know that you have weaknesses in such and such an area, and you put blockages so that you can overcome them. ate bw'oba ng'olina watateredde ne katonda era buvunaanyizibwa bwo okufulafuubana okuyita mu kusaba n'okwegayirira katonda okuyita mu mwoyo omutukuvu atubeera. And in any way, if you're not right with God, through prayer and supplication and repentance, God will always be there for us. atubeera naye abeera oyo akoze okusalawo akyayaanira. He's always there for us, but he's only there for someone who has made a decision and yearns for it. okuyita mu kusaba kankuweeyo ekyokulabirako. Through prayer, let me give you an illustration. omuddu wa katonda dawudi yali asaba katonda David was praying to God ayagala katonda amuyigiriza okutambulira mu mateeka and ge. wanted God to teach him how to walk in his mu ways. lunyiriri olwa 3 mu kitabo kya zabbuli 119 In Psalm 33:119, njigirizayi mukama okugonderanga ebiragiro byo ndyoke mbinywezenga ennaku zonna ez'obulamu bwange. zabbuli 119 olunyiriri lwa 3 bwe lugambye. Psalms 119 and verse 33. Teach me, O Lord, the way of your statutes, and I shall keep it to the end. kati bwe bati abasajja abaatusooka bwe baddiiringanga n'obulamu bwabwe okutereera mu katonda. So this was our forefathers, how they dealt when they wanted to make their life right with God. tebeesuulirangayo gwanagana ne bagamba nze nalokoka lwa kisa. They didn't just say we were saved by grace. kubanga bulijjo bw'oba mu bulamu bwo mulimu ekitateredde omwoyo mutukuvu buli kaseera abeera akujjukiza akoona ku nsonga eyo. Because usually every day, if you're not right with God, the Holy Spirit is always convicting you in that arena. era nga katonda agumiikiriza okutuusa lw'okyenenya. And the Lord bears for you until you repent. kati ono musajja wattu naye yali nga ffe. So David was like us. ye pawulo yagamba kyenjagala okukola oluusi neesanga ate si kyenkoze. And Paul said, what I desire to do is not what I do. baalwananga n'obulamu okutuusa lwe baawangulanga. They used to contend and battle with life until they overcame. era pawulo kyava akozesa ekigambo nti tuli bawanguzi n'okukirawo. That is why Paul says we are more than conquerors. yamanyanga nti waliwo byalwanye nabyo naye atuusiza ekiseera okuyita mu kisa kya katonda n'abiwangula. He knew that he had ever battled with some things, but through the grace of the Lord, he has overcome them. ono asaba This one is praying. jjikirizayi mukama Teach okugondera me, O ebiragiro. Lord, the way of obeying your kubanga statutes. buvunaanyizibwa bwaffe okugondera ebiragiro Because bya it is Katonda. our responsibility to obey the instructions of God. tosobola kugondera biragiro tosobola kufuuka akola okwagala kwa katonda nga toyize kugondera biragiro You bya cannot katonda. become someone who does the will of God if you not learn how to follow his olunyi instructions. lwa 4 ne lugamba mpa okutegeera ndyoke nkuuma amateeka go era nga kwate n'omutima gwange gwonna. And verse 34, give me understanding, and I shall keep your law. Indeed, I shall observe it with my whole heart. ono yali asaba okusinziira ku ndagaano He enkadde was praying according to the Old Testament mu buwombeefu bungi in much mu humility, bukkakkamu in much mu gentleness, bwetowaze in much meekness, n'okuyaayaana with okungi. a yearning heart. mukama nyamba onjigirize. Lord, help me and teach eyo me. essaala ya dawudi. That was the prayer of David. dawudi gwayogerako nti ndabye omusajja alina omutima nga gwenjagala n'akolanga katonda by'ayagala. The one that they speak about, that I've seen a man with a heart after God. agambye Yes. mpa okutegeera ndyoke neekuume
amateeka go that give me understanding, and I shall keep your law. era nga kwate n'omutima gwange gwonna. Indeed, I shall observe it with my whole heart. Olw'ataano n'agamba And 35, ntambuliza mu mateeka go make me walk in the path of your commandments, kubanga mwe nsanyukira. for I delight in it. Lwaki asaba obuyambi? Why is he asking for help? Kitegeeza ng'omuntu Meaning naye that- yandyagadde okutambulira mu mateeka ga Katonda Meaning, gakwata. as a person, he would also have loved to walk in the commandments of God just Naye like you. tasobola. But he cannot. Kati asaba okubeerwa. Now he's asking for help. Omuntu asobola okusaba ebigambo bino omutima gwe guba guboneredde, guba gukyawa ekibi. For someone to pray such a prayer, that means his heart is broken down. His heart shuns evil. Abooluganda njagala bagamba I want to tell you, brethren, tosobola kuweereza Katonda omutukuvu ng'okyaye okutambulira mu bulamu bwa Katonda obutukuvu. you cannot serve the holy living God when you shunned to walk with him. Olibeera ekikozesebwa ekitali kya kitiibwa. You will be a vessel that is not honorable. Kasita ekirungi nkyali nammwe. The good thing, I'm still with you. Nja kuba mbasomesa. I will be teaching you Balage and show nti mu you nnyumba ya Mukama that in the house of God, mubeeramu ebikozesebwa bingi. there are many vessels. Bingi. There are many. Ebimu bya kitiibwa, Some are honorable, ebirala si bya kitiibwa. others are not. Ebimu bya muwendo, Others are precious, ebirala si bya others are muwendo. not. Naye nga byonna But bikozesebwa. they're all vessels. Kati wandyagadde kubeera kikozesebwa ekitaweebwa kitiibwa. So would you like to be a vessel that is not honorable? Era bwe yamala okwogera ebigambo And ebyo after speaking those words, n'awa instruction And ki by'oteekeddwa okukola okufuuka ekikozesebwa kya Katonda omutukuvu. and he gave instructions, the things you ought to do to become an honorable vessel for God. Kati olunyiri lwa 36 And verse 36, kubanga yamanya nti mu kutambulira mu biragiro bya Katonda mubeeramu okukola okusalawo okukyuka. because he knew that walking in the commandments of God there is determining and deciding. Musajja wattu naye yali nga ffe So he was also like us. ng'agezaako n'alafuubana He would try yagenda okulaba nga bizibu and he would say things are n'asaba tough. okubeerwa. Then he asked for help. Njagala bagamba I want to tell nti you okuyita mu kukoowoola Katonda n'omutima oguyaayaana that through calling upon God with a desiring heart, ng'otaddeko n'okunakuwalira ekibi, when you're also sorrowful for sin, Katonda ow'ekisa kyatudde ku ntebe ey'ekisa, the gracious God who is still seated at the mercy seat, Katonda agenda kuwa he obusobozi. is going to give you the ability. Obanga bano abasajja be twegomba If these ones that we desire, baasaba Katonda n'abawulira, they prayed and God listened to them. ate nga y'omu yagamba musabe And it's the same person who said, you pray, muliweebwa. you will be given. Munoonye. Seek. Ono atusaba mu lunyiri lwa 36 nga luga okyuse omutima gwange ogulaze eri ebyo bye walagira so si eri ebyokufuna ebitaliimu eri okwegomba kwange. Incline my heart to your testimonies and not to covetousness. Kyusa omutima gwange Turn my heart kubanga ayaayaana because he desires. naye mu maanyi ge But in his power, tasobola. he cannot. Naye kiki ekimuvuga okusaba? But what is driving him to pray? Bayibuli egamba ekijjudde mu mutima, The Bible says what is filled in the heart. era ebigambo by'osaba mu maaso ga Mukama by'oba wagenze nabyo nga bye bikulya mu mutima. And the words you go to pray with your mouth and lips to God is what is filled in your heart. Njagala okukozesa ekigambo Bishop kyatera okukozesa. I want to use the word that Bishop normally uses. Ono yali awulira omutima gwe nga mulimu ekimubanja. This one felt that he had a debt within his heart. Waliwo ekimulya muli mu mutima ekimukekettanga awulira ebbanja. There was something consuming him up. He was feeling a debt. Pawulo agamba ffenna tulina ebbanja Paul says we all have a debt. naye omubiri si gwe gubanja okugoberera But it is not the flesh that we ought to wabula follow, omwoyo. but the spirit. Tosobola kubeera mu bulamu obwo You cannot be in that nga life. weegomba okutambulira mu bulamu obutenderedde ne Katonda When you desire to walk in a life that is upright with God, ng'otaddeko okwegayirira n'okusaba Katonda akuwa okubeerwa. when you're beseeching and praying God for help, Katonda eyatuyita olw'ekisa kye the Lord who called us because of his grace n'akuleka. and leaves you Singa alone. alaba omutima gwo nga guyaayaana If he sees your heart yearning nga for him, gunakuwalira ekibi, when it's so sorrowful, Katonda omwesigwa the faithful oyo God, Bayibuli the gweyogerako one the Bible talks about, nti yatandika omulimu omulungi mu ffe, that he began a good work in mwesigwa us, he is okugutuukiriza. faithful to accomplish Tayinza it. kuleka mulimu gwe yatandika
bugutuukiriza He cannot forsake the work he began so that he doesn't fulfill naye it. ekyo kibeerawo eri omuntu akiyaayaanira But that only happens to someone who desires for it, akyegomba someone who yearns for it, akyagala someone who loves it. katonda n'alaba nti bambi talina busobozi kamuweereza And okubeerwa the Lord surely says, you have no ability. Let me send help to be with kubanga ye you. mutukuvu Because he's holy, alina obusobozi obukufuula he has omutukuvu. the ability to make you holy. Haleluya. Amen. Katonda eyatandika omulimu mu ggwe God who began a good work in you, tasobola kuleka he cannot forsake you. singa wagenda dda You would have gone naye already. bayibuli egamba atusibye enjegere z'okwagala But the Bible says he has bound us with chains of love. atusibye enjegere z'ekisa He binds us with chains of grace. kyova olaba oluusi oyagala okubivaamu na naye wesanga nga tolina That's why sometimes you want to let go, but you can't. bwe yalaba ekyamuleetera akabasa nga maaso n'asaba bw'ati mu lunnyi lwa 17 Verse 37. kyusa amaaso gange galeme okuneegombesa ebitaliimu obulamu bwange obufuula obujja ng'ekigambo kyo bwe kiri. Turn away my eyes from looking at worthless things and revive me in your way. Yamugamba kyusa amaaso gange galeme kutunuulira bye neegomba. Turn away my eyes from looking at the desires of my Leka heart. amaaso gange gatunuulire ogakyuse gatunuulire okwa ebyo byokka by'oyagala Let mu my bulamu eyes bwange only bantambulira. consider and look at what you desire. Obulamu bwange bufuule bujja ng'ekigambo kyo bwe kiri. Revive my life into your word. N'alyoka asaba mu lwa 18. Then 38. Tuukiriza kye wasuubiza eri omuddu wo Establish your word to your servant. kubanga ekyo kye wasuubiza abakutya. Because what is what you promise those who fear you. Suubizo ki ye yatandika omulimu omulungi mu ffe He who began a good work in us, mwesigwa he is faithful. agenda gutuukira. He will accomplish it. Tugenze mu Peetero We are in 1 Peter. nsomeyoko ennyiriri ntono Let's read a few scriptures tufune we tunaakoma. and then we get where we can conclude from. Peetero ekisooka olunyi lwe 13 1 Peter chapter 1 verse 13. watandika n'ekigambo ekikulu kigamba n'olwekyo weetegeke. It begins with a great word that therefore guard yourself. Kitegeeza nti waggulu alina ebigambo bingi bye yali ayogeddeko. It means above he had spoken a lot of words. Kyava akozesa ekigambo. That's why he uses the Mu word. bigambo ebyo muteekwa okuba nga mwalimu okulabula. Probably there was a warning in those words. Kakati n'akozesa ekigambo kino. Then he used this word. N'olwekyo weetegekenga. Therefore guard up. Weetegeke. Always guard yourself. Awo wansi akyakuteekateeka. He's still preparing Oli you. bw'agamba weetegeke When someone tells you to guard yourself, omanya nti ekijja wansi ky'amaanyi. just know what is coming is powerful. N'amuwa ne oba nkiyite ekirungo mu ye ekiyinza okumusobozesa. And even gave him an ingredient that can make him to be able. Beera muteefu. Be meek. Weetegeke Prepare yourself. naye ng'oli muteefu. But when you're sober, Lwaki? why? Ekimu ku kigaana ekigambo kya Katonda okukula mu ffe One thing that makes the word of God not to grow in us, okusinziira ku Matayo 13 according to Matthew 13, Bayibuli esomesa bw'eti. this is what the Bible teaches. 13 olunyiri lwa 22 Matthew 13 verse 22. we tugenda okusoma It's one we're going to read. we wali obuzibu lugambye bwe luti. This is what it says. N'ensigo eyagwa mu maggwa efaanana ng'omuntu awulira ekigambo naye okweraliikirira kw'ebintu by'ensi n'obugagga obutaliimu ne bibuutikira ekigambo ne kitabala bibala. Now he who received seed among the thorns is he who hears the word, and the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word, and it becomes unfruitful. Kati olutalo olunene lwe tulina So the greatest battle that we have, ekigambo nga kino bwe kijja when such a word comes, owulira muli omutima gwo nga your gukiyaayaanira heart is yearning for it. naye munda mu ggwe bwe musangibwa nga mubaddemu oluyogaano But within you, when it finds turmoil olukwata ku bintu eby'okwegomba eby'ensi eno obugagga bw'ensi eno concerning things that are the wealth of this kati world, oluyagaano olwo lugaana ekigambo kya Katonda
katonda okubala ebibala. that kind of commotion makes the word not to be fruitful. Bayibuli egayise magwa. The Bible has called it thorns. Bw'okweraliikira emitawaana gy'ensi eno. And we get worried of the cares of this world. N'okufuna obugagga obutaliimu. And also getting deceitful riches. Buzisa ekigambo kya Katonda. It chokes the word of God. Ne kitabala bibala. And it becomes unfruitful. Bassebo ne bannyabo. Ladies and gentlemen, Ekyo nkikakasa. I've ascertained that. Kubanga okusinziira ku njiri gye muwulidde. Because according to the gospel you've hearkened Singa to, tewaali kigigaana kubala bibala. if there was nothing that would make it not to be fruitful, Nga tetukyabuulira njiri. we would not be preaching the gospel. Amazima tugamanyi. Surely we know the truth. Teri kigambo kipya There kikubuulirwa. is no new word that is being preached to you, Naye okwegomba, but the desiring, kuyaayaanira, okwegomba kw'omubiri. the yearning, the desiring, the lust of the flesh. Omubiri guno. Our body, it makes us fail. Era Pawulo bwe yali asomesa abaweereza, And when Paul was teaching, yali abawa enkola eyinza okubafuula abaweereza abalungi. he was giving them a way that can make them wonderful ministers. Mu Baluumi 12 olunnyiriri In olusooka Romans chapter 12 and verse 1, yagamba atya? this is what he said, Muwengayo emibiri gyammwe nga ssaddaaka enamu. that giving your bodies as living sacrifices, Kwewaayo. dedicate yourself. Yesu ye yakozesa n'akyukira ekibiina kyali kimugoberera. N'agamba nti omuntu yenna bw'ateefiiriza ate ne yeetikka omusaalaba gwange n'angoberera tansaanira. And Jesus told the congregation that was following him that if none of you carries my cross to follow me, no one is worthy of me. Okuyitibwa kuno This kind of calling, okusooka first of all, n'okulala okuddako and okw'obuvunaanyizibwa the second one of responsibility, Katonda aba akuyita weeyawule. God has called you to separate yourself. Katonda atuyita okweyawula ku nsi, sisitimu y'ensi. God calls us to separate ourselves from the system of the Enkola world, y'ensi. the working of the world, Engeri ensi gy'ekwatamu the ebintu. methods of the world, Ffe tweyise nga Kristo. that we should behave like Christ. Tuteekeddwa okuba nga tukolera wansi wa sisitimu y'eggulu. We must be working under the system of the heavens, Eggulu engeri gye likwatamu the way the heavens handle issues. ensonga. Issues. Mulimu okwefiiriza. There is making yourself lose out. Kati okwo okwefiiriza. So that kind of Waliwo losing out. n'ekigambo ekirala Yesu kye yagamba abayigirizwa. Another word that Jesus told the disciples, Omuntu yenna bw'atasobola kuwaayo obulamu bwe, that if no one gives him their life, yo tasaana kuba muyigirizwa. that one is not worthy to be a Naye waliwo disciple. awalala we yasimba essira But somewhere he put focus nti omuntu ayagala obulamu bwe that someone who lost their life alibubuza, will lose it. naye abuwaayo ku lwange. But he who gives it for my sake, Awo weewali okubuwaayo. giving it in, Okwefiiriza n'okuwaayo obulamu. losing out your life and giving it in. Ng'owulira mu ggwe When within you feel convicted, amazima ogategeera, you know the truth, ekyokukola okimanyi, you know what to do, naye ng'olaba ggwe ng'omuntu but you see as you, oviiramu awo. you're losing out. Naye ng'ate But yet, ekyo Katonda ky'ayagala. that is what the Lord desires for. Nga ne waakugamba okulaga That even where He's telling you to go, nga waliwo okufa. there is death. Basajja abaatusooka baatuuka ku level. Our forefathers reached to a level. Pawulo mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume essuula 2 olunyiriri lwa 24 Paul in the book of Acts chapter 20 and verse 24. yali akimanyi bulungi nti bw'agenda e Yerusaalemi bagenda muwaayo eri bannamawanga bamusibe. He knew that if he would dare goes to Jerusalem, he was going to be given to the Gentiles so that they chain Era kyali him. kisoboka n'okuttibwa. And it was possible to even Naye die. yagamba bw'ati, But this is what he ku said. lw'enjiri ya Kristo gye natumibwa For the okubuulirwa, gospel of Christ I was sent to preach. seeteeseteese kusibibwa kyokka, I'm not only ready to be bound up, naye n'okufa. but also to die. Kati nga tonafa mu mubiri, So before you die in the body, sooka ofiise okwegomba kw'omubiri. first lose out that flesh, the desires of the flesh. Weewale, Avoid it. weekutule, Avoid it. ku lwa Kristo, weeyawulire Kristo. Because of Christ, separate yourself for Christ. Ayona yakuwadde ensonga enkulu n'agamba And he gave us weetegeke ekyo kimu, that prepare yourself, beera that is one. muteefu,
Be sober ng'amagezi go gategeera bulungi when you understand well, kuba birimu ensonga y'okusalawo because there is the issue of deciding. tosobola kukola kusalawo bulungi ng'okyalina oluyoogaano n'akavuyo mu birowoozo You cannot decide well when you have a lot of chaos within you. kyagala ng'ebirowoozo byo bikakkamu biteefu otegeera bulungi It needs when you're very sober in your mind nga si kubugumirira and you're not just warming up, nga si kusendebwasendebwa when you're not just being togoberera propelled, kigambo kya muntu you're not following any person's ne word, weeteesa mu mutima gwo and then you decide within your heart n'okola okusalawo and you make a decision. okusalawo tukwogera mangu naye waliwo lw'otuuka ekiseera okukola okusalawo nga si kyangu The time comes when it's very hard for you to decide. kankuwa ekyokulabirako kyangu I'll give you a simple illustration. ng'okola omulimu When you're working, naye ng'abakama bo bye bakukozesa obimanyi bikyamu but when what your masters tell you to do, you know they're wrong. naye ng'omulimu ogwo But for that job, gukusasula bulungi it pays you very baana bo well. basomera mu masomero bulungi Your children study in expensive schools. motoka otambulira mu motoka nnungi You have wonderful vehicles. okusasulira ennyumba They pay for you. sente obeera nazo You have money all the time. naye ng'ogumanyi But when you know, ate nakibagamba kankiddemu and I told you, let me repeat it. teri akola kintu kikyamu mu maaso ga katonda n'atamanya nti kyenkola kikyamu No one does something wrong before God and he doesn't know that it is wrong. naye ekizibu But the problem kwe kukola okusalawo n'ogamba kankite is making a decision and you say, let me let it go. kubanga tekiweesa katonda kitiibwa Because it does not glorify God. kusalawo kuko katonda takuyingiramu God doesn't enter into your deciding. agenda kufuba kukubiriza kulumiriza He will continue persuading you into mwoyo tajja convicting you. kulekayo mwoyo mutukuvu tajja kulekayo The Holy Spirit will not forsake you, will era convict you. bw'owulira nga tokyawulira kulumirizibwa And whenever you feel you're not convicted, ng'okikola ekyali ekikyamu kati kye watongoza osanga mubaamu abakitongoza some people ordain them to be right. omanyanga nti omutima gwakakanyala Then you just know your heart become stiff-necked. era ekisa kya katonda kyakuggibwako And the grace of God was taken away naye from you. ng'ekisa kya katonda kikyaliwo But when the grace of God is still around, lw'okola ekintu ekitali kituufu whenever you do something that is not osobola right, okiwolereza you can have naye excuses for it. owulira nga totebenkedde But within you, you feel you're not okay. kitwala n'akaseera n'oyita mu lunaku olwo nga teri amanyi naye nga muggwe temuli mirembe It even takes a moment when you're going through a day without peace in you. abantu bangi Many people, okuyitibwa okwo okusooka that kind of fast calling, kukyabalemye it has still failed them. okweyawulira katonda Separating yourself for God. oyo eyakuyita eri obutukuvu The one who called you to holiness. aga jangu gyendi He says, come to me. naye ng'oliko kyokutta eddiiro okyagiremeddemu But when there is something you're holding, you feel it is still with you. nkulaze abasajja bwe baasabanga I've shown you how these men used to pray. saba katonda Pray to God. olunaku lumu One day, agenda kwambaza obuvumu He's going to dress you with boldness. owandiike ebbaluwa kyeyagalire bakuvuma obusiru bagambe simanyi ono agudde eddalu tategeera tamanyi nnaku gy'agenda kuyingiramu And you naye write, ng'okoze okusalawo okutuufu you make a decision and write a resignation letter. olirya obubi olisula obubi abaana bo balitwala akaseera nga tebasomera bw'oyagala naye oliba owulira emirembe mu mutima You will eat poorly, your children will not be in expensive schools, but you will feel peace, and one day, era katonda oyo mwene and the God Himself, agenda kuyisa mu kiseera ekyo He's going to take you through that time. ate alikutemera ekkubo okuwa omulimu ogusinga And He will make for you a way to give you a greater naye job. bassebo ne bannyabo But ladies and okukola gentlemen, decision to make a decision osalewo oguleke And you nabawadde decide- kyakulabirako and you decide to let go, I've just given you an illustration, naye osobola okiteeka mu mbeera yonna but you can put it in a kind of situation. kubanga katonda alina kyayagala obeere Because the Lord desires you to be nga tannaba something. kutuma kyayagala But omukolere before He sends you out to do what He wants, alina kyayagala there obeere is something He wants you to be. ate abantu bangi abaweereza mukama ekyo tebakifaako And many people who serve the Lord don't mind about that. ogwo gwe musingi That is the foundation.
omugumu That is the strong omuweereza foundation kw'ozimbira okuweereza that Katonda. a minister you're built on to serve the Lord. Kweyawulira Katonda eri obulamu Separating bw'akuyitidde yourself, obutukuvu. separating yourself, Kubanga buli kintu kyonna because anything ekyateekebwanga mu nnyumba ya Mukama That obeera was- ekikozesebwa mu nnyumba ya that Mukama was put as a vessel in the house of God, kyabanga kitukuvu. it was always holy. Lwaki? Why? Kubanga kikozesebwa ekiweereza Katonda omutukuvu. Because it's a great vessel that serves the holy Katonda God. atuyita eri obulamu bwa Katonda obutukuvu. Si God- ffe naye tugabana ku ye. God calls you to a holy life because we share the holiness with Him. Agambye This is what He has said. tweteeketeeke Prepare yourself nga tuli bateefu when we are sober mu mitima gyaffe. in our hearts. Olwaki? Why? Olw'ekisa kya Katonda. By the grace of N'alyoka God. agenda mu Lunyiri lw'ekkumi Then verse 14. nga mugondera Katonda. When you obey to God, Owulira bwe yatandise? do you see how He began? Mweteeketeeke Prepare yourself, mube bateefu be sober mu mitima. within your hearts. Nga mugondera Katonda. When you obey Kyavudde God, asooka biri ebigambo. that is why He first considered those Kubanga words. kyeyabadde aleeta akimanyi si kyangu. Because He knew that what was bringing was hard. Kikolebwa yeeteeseteese. It is made by someone who is Nga prepared. mutima gwe muteefu. Within your heart, you're sober N'akola okusalawo and you make a decision. nga tayinza kwejjusa. When you cannot even relent, Kugondera Katonda kitwala kukola kusalawo. obeying God takes a decision. Tosobola kugondera Katonda mu saavisi nga tonnaba kuyiga kugondera Katonda mu kukola ku lw'obulamu bwo. Kubanga wano kuno okuyitibwa okusooka ffe tufunamu. You cannot obey God in service before learning to obey God in your personal life. Ayagala tumufaanane. He wants us to be like Him. Ayagala tuddeyo mu kifaananyi kiri kye yatutonderamu. He wants us to go back to that image He created us in. Tuli mu kifaananyi kya Katonda. We're in the image of God. Tuli mu ngeri ye. We are in His likeness. Obulamu bwe mwatambulira bwe mbeera ze. His ways, His manners. Twalina endowoozi, twalinako akakwate ku Katonda. We've ever had a connection with God. Twalina obulamu bwa Katonda mu We ffe. had a life of God within us. Ng'omubi tanateeka nsigo mu muntu. Before the evil one put a seed of evil in Kati ayagala person. kuyita mu Kristo atuzzeeyo mu kifo So kyaffe. through Christ, He wants us to reconcile us to our first place. Olwo tulyoke tuyinza okutuukiriza So obuvunaanyizibwa that we can fulfill the responsibility bwe baakwasa Adamu that was given to Adam. obunaafuganga. That you shall always reign. Labiriranga olusuku olwo. You shall always take guard of that garden. Lukuume. Guard it. Tetusobola ekyo kikola. We cannot do that. Okukola omulimu okutuukiriza obuvunaanyizibwa kisinziira ku bulamu obuteredde ne Katonda. Fulfilling responsibility depends on life that is right Buli lwe with God. tusemberera Katonda, Whenever we draw close to God, obwa Katonda bweyongera mu ffe. godliness increases in us. Tebukoma bukomi mu kutukyusa. It doesn't only change us, Kubanga buli lw'osemberera Katonda, because whenever you draw to God, entiisa eva mu kitiibwa kya Katonda. the fear that comes, the radiance from the glory of Ekukubiriza God, okuleka ekibi. it can make us to leave sin. Ogwo gwe musingi kankusomera olunyiriri olwo malirize. That is the foundation. Let me read for you that scripture as a wind up. Buli Mande Every Monday, tugenda kubanga tukozesa ne bannange we shall be using it with my colleagues tuteekateeka mu kuweereza to Katonda. prepare you in serving the Lord. Bwe tumaliriza mwezi gw'okutaano tukyali ku kuyitibwa. This month of May, we are still on the issue of calling. Ekisa kya Katonda bwe kinaaba kikyali naffe nga tukyeyongerayo ne pulogulaamu eyo, If the grace of God is still sufficient with us and we are continuing with nja that kujja ne program, toffaali eddala we shall come with another brick nalyo tulivuge and we also drive tuusa we it tunaatuusa. until we mount to that position. Kati wuliriza Listen to this. Timoseewo ekyokubiri essuula 2. 1 Timothy chapter 2. Katonda atuwa ekisa tukole kye tusobola God gives us the grace to do what we can ku lw'okuteekateeka obulamu bwo okuweereza Katonda. Olunyiriri lw'19 lugamba bwe luti. Timoseewo ekyokubiri essuula 2 olunyiriri lw'19 2 Timothy chapter 2 verse 19. lugambye bwe luti.
era waaliwo ebigambo bye yali amaze okwogera naye ebikwata ku muweereza. As well, there were some words he had spoken with him concerning ministry. Kyava akozesa ekigambo kyokka omusingi gwa Katonda gwe yateekawo omugumu era gulina akabonero kano nti Mukama waffe amanyi ababe era nti buli ayatula erinnya lya Mukama ave mu butali butuukirivu. 2 Timothy chapter 2 verse 19. Nevertheless, the solid foundation of God stands, having this seal. The Lord knows those who are his, and let everyone who names the name of Christ depart from iniquity. Buli ayatula erinnya lya Mukama Everyone who calls upon the name of ave God, mu butali let butuukirivu. him depart from iniquity. Gwe kikuvunaanyizibwa kuva That is your responsibility to va mu depart. kikolwa ekyo ky'omanyi nti si kya butuukirivu. Depart from that sin, that act you know it's not righteous. Eby'okufuula omutuukirivu To become righteous, birekere Katonda. let's leave it for Naye gwe God. va mu kikolwa ky'omanyi. But for you, depart from that act that you know. Gwe okyetwalamu, You take yourself in it. gw'okikola. You're the one who does Nga it. bw'akola okusalawo kiyingiramu. As you made a decision to enter it, Buvunaanyizibwa bwange it is my okola responsibility okusalawo to okukivaamu. make a decision to depart from it. Amina. Amen. Abooluganda bulijjo ntera obbakubiza ne mbagamba I always urge you and I tell you, totyanga kwaŋŋanga kutereza nsobi gye wakola. never fear to make right the mistake that you made. Muwulidde, Have you heard? tuvunaanyizibwa. We are responsible. Katonda ebitulema bitukolera naye naffe tulina paati gye tuvunaanyizibwa. God can do for us the impossibles, but also our part, we are meant to do Kuyitibwa it. okusooka The first calling bayibuli kweyise okuyitibwa eri obutuukirivu that the Bible has called calling unto the righteous. gwe musingi It is the foundation okuzimbirwa that is built okuyitibwa eri unto obuvunaanyizibwa. calling of responsibility. Kubanga kwo kuno kudiiringa na bulamu, Because this one deals with life. kudiiringa naawe. It deals with you. Gwe wennyini Katonda ayagala obeere ng'oli kibya kyawuliddwa ku lulwe. God desires you to be a vessel separated for him. Amiina. Amen. Kawungeezi akalungi, Mukama abawe omukisa. Have a wonderful evening. May God bless you. Topapa funayo akaseera osabire mu bigambo bino nabalaze nti n'abaatusooka tebaakola lwa maanyi gaabwe na busobozi bwabwe, naye okuyita mu kusaba n'okwegayirira baayanjulanga obunafu bwabwe, ate bambi ne bakola ebibagwanidde okukola. Katonda n'abawa ekisa okuwangula. Naawe ajja kuwa ekisa. Don't be in a haste like our forefathers. They prayed and supplicated. He will also give you the grace. Please take a moment and pray. Kati nga bw'otegeka ekiweebwayo kyo, As you prepare your offering, mwannyinaffe agenda kujja ne ttiimu ye ate batwale mu kuseera ak'okusaba. the worship team will come and take us Kwata in ekiweebwayo, prayer. bw'obanga Mukama yakuwadde omukisa, ekimu eky'ekkumi nakyo osobola okiteekamu kijja kgenda mu ggwanika. N'abali ku online nammwe musobola okuweereza ekiweebwayo. Saaviisi yaffe tugisapootinge. Obuweereza butambulira wamu, amafuta ne ssente. Prepare your offering, even those online, so that you support our service. Nsumba Mukama akutuweere nnyo omukisa. Nsaba akutte ekiweebwayo, omukono omulala ogugolole eri omusumba bw'oti, osabe omukisa oguwulikika. Mukama akutuweera omukisa, agira akuwangaaza, akwongera okubikulirwa n'okuyaayana okw'okuweereza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Katuyimirire ku bigere byaffe tunyweze ekigambo ekyo wakati mu ssaala. Tukisabiremu. Ensigo ezimu ezaagwa ku ttaka ekkalu oba oliawo tezaafuna na kufukirirwa kumala. Kati katufukirire ku zino ze tufunyeewo, zinywezebwe n'amazzi ag'omwoyo, zeeyongere okubala. Amiina.
kyalira balala nango nkyalire nga bw'okyalira balala nango nkyalire nga bw'okyalira balala nga bw'okyalira balala nango nkyalire nyimusiza omutima gwange nyimusize emmeeme yange gy'oli Ai Yesu ne byonna ebiri mu nze bikutendereza Mukama webulokozi yemusiza omutima gwange musize emmeeme yange gy'oli Ai Yesu ne byonna ebiri mu nze bikutendereza Mukama webulokozi ita Yesu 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 wange nga ukola nga bw'okyalira balala nango nkyalire ita Yesu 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 wange nga ukola nga bw'okyalira balala sabye nange nango nkyalire tata wange nga kukola nga bw'okyalira balala nango nkyalire nga bw'okyalira balala nga bw'okyalira balala nango nkyalire yimusa eddoboozi lyo era nga bw'omukowodde tali wala nga bw'akyalira balala naffe atusisinkane waliwo ebintu bye twagala okuvaamu naye nga tulemererwa amaanyi agabivaamu nga gabula amaanyi agabikola nga gabula era nga musumba bw'abuulidde singa ebigambo byonna bye batubuulira twali tulina amaanyi agabiteeka mu nkola bandibadde tebakyabuulira olunaku olumu Mukama yatambula ekire ne kikka Miriya ng'ayimba buyimbi bakabona tebaddamu kuweereza naye Mukama Katonda wange tuyayanira ekintu ekiringa ekyo bwe tubisomako ne tusaalirwa bwe tubiwulira ne tusaalirwa bwe babyogerako ne tuyayaana naye olwaleero tutegedde ng'amaanyi agateeka mu nkola gatubula newankubadde nga tuwulira era twagala nnyo y'ensonga lwaki tujja ne tutuula wansi w'okuyigirizibwa naye amaanyi agabiteeka mu nkola ne gabula kati essaala yange Mukama nga tuwanisa emikono eri obwengula tusaba amaanyi tusaba ekisa tusaba enkuba ey'omwoyo emerusa ne bye basudde ku kkubo ne bimeruka ne bye basudde maggwa ne bimeruka ku luno lwokka amaggwa tunaagakuulamu ku luno lwokka tunaayongerako ettaka ku luno
luno lwokka tunaafukirira, ku luno lwokka tusaba. Mukama twambaza amaanyi agateeka mu nkola, Mukama twambaza amaanyi agatwongerayongerayo. Amazima tufuba okuŋŋaana. Abange tulina ebiwandiiko, ffe tulina ebitabo, tumalako bitabo ne tukwata ebirala, twakyusa ddayali ezifa amangu, katukozesa ziri ennene ne tuteekamu ebigambo byonna, naye nga bw'onoonyako ebiteekeddwa mu nkola bikulema. Kowoola amaanyi agateeka mu nkola, kowoola amaanyi agateeka mu nkola. Ayi Katonda wange, bw'oweereza bamalayika abatusiba amaanyi, saba batandike nange, nsiba amaanyi agakola, siba amaanyi agakola. Njayanira gwe Mukama, tompitako nga bw'okyalira abalala, nga bw'osisinkana abalala, nga bw'oyamba abalala, nga bw'okyusa abalala, nange nyambaako. Newankubadde Dawudi yali aseerera, naye wamala n'omwambaza amaanyi, n'omusiba amaanyi, era n'omwogerako ebigambo ebirungi. Tindabye omusajja alina omutima ng'ogwange, alina omutima ogukyuka, alina omutima oguyayaana okuteeka mu nkola, alina omutima ogw'okwenenya, alina omutima ogusaanuuka. Naye abamu ku ffe n'emitima gyaffe gikaluba, emitima gyaffe giringa amayinja. Kwegayirira omuyinza w'ebintu byonna, weereza ebisaanuusa emitima, weereza ebikozesebwa, weereza ebikozesebwa ebisaanuusa omutima, kubanga waliwo bingi bye tuyiseemu ebireetera emitima okukaluba, ebireetera emitima okwetamwa, ebireetera emitima okunafuwa, ebireetera emitima okulemererwa. Mukama nkwegayiridde, weereza ekisa eky'okukyuka, ndyoke tuyingire mu ddaala lino erisooka ery'okuyitibwa. Bagambye okuyitibwa okusooka kuyitibwa okudiringa n'emibiri gyaffe, tudiringa n'emyoyo gyaffe, tudiringa n'ebirowoozo byaffe, tudiringa nayintaano. Twagala kukyuka, twagala kweyambula bunafu, naye tulemererwa. Weereza amaanyi agatuzindikiriza okukyuka. Bwe kiba kyetaaga kutukyokya, naye ng'ekyo kye kinaatumala okukyuka, kale kakitukolokote. Bwe kiba kyetaaga bakkaana, bwe kiba kyetaaga abantu abalina emitima egireetera omuntu okukolokota n'alyoka atukyusa, kale katubigumire. Mukama twambaze amaanyi agalemerako, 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 agatusenseza, agatwongera mu buziba, agatutwala mu maaso. Zikiriza Mukama, bw'onootusiba amaanyi akawungeezi ka leero, tetugenda kusigala nga kyekimu. Kino ekibiina eky'olwaleero kigenda kubeera n'enjawulo mu nnaku ntono mu maaso. Tukulembere, tukulembere n'ebendera ey'omuliro, tukulembere n'ebendera ey'amazima, tukulembere n'ebendera ey'okujjukiza, tukulembere n'ebendera etalemererwa. Omwoyo Omutukuvu tuyambe, Omwoyo Omutukuvu nyamba. Kati ng'okusaba nze buli kaseera manyi nti okusaba kirungi, era nga nina okulemerako, era nga nina okweyongera mu buziba, era nga nina okumalirira. Naye amazima gennyini njagala okusaba ne bigaana, ebigambo ne bimbulako, ne mpulira nga binkooya, ate emboozi nginyumya nnyo, naye ebyokusaba bigenda. Kati awo nsaba maanyi, kati awo nsaba w'ekisa, kati ng'ekyokusonyiwa. Amazima ddala nkimanyidde kirungi, naye mpulira nga nnemererwa, leero nzitoowererwa, omutima gwange ne gulemererwa. Mpulira nga aswala buli lwe mba nteeka mu nkola, naye nsiba amaanyi. Oba nkasukira mpenduzo, nkasukira empenduzo, sobola okola kye nnyina okukola, kubanga ebiro biggwaayo nga nkyali mu kwenyoola. Nyamba, ompa amaanyi, nyamba, nyamba, nyamba. Ayo Mwoyo Mutukuvu nyamba, kandajanire wano nga nkyasobola. Ayo muyinza w'ebintu byonna nyamba, kayanira kukyuka, njagala kukyuka, njagala nkola eddaala erisooka nema okuligwa. Omwana bw'agwa Nassale alemererwa okukola P7, naye nyamba, nyamba nkola omusingi, nyamba nkola omusingi nga tonnaba kunsindika. Nyamba ntereeze kulawundi, nyamba ntereeze omusingi, nyamba ntereeze awasooka, nyamba ntereeze, nyamba nkyuse ebyambalo, nyamba nkuuma ebyambalo, nyamba
nyamba nkole nga bwe ninokola, nyamba ntambule nga bwe ninotambula, nyamba beetaaga okusonyiwa mbasonyiwe, nyamba beetaaga okwagala mbaagale, nyamba weetaaga okugonda ngonde, nyamba weetaaga okwambala ebyambalo nyambale. Bayibuli eyogedde ku Hoseya eyalina ebyambalo ebyekko, bo ne bamwambula, nange nyambula bwe mba naatumibwa, bwe mba naayimba, bwe mba naabuulira, bwe mba naaweereza, bwe mba nina kyenjayanira, nange nyambula nyambako kukwambula. Oba ntumira bamalayika abambula ebyambalo ebyekko. Taata nange olunaku olumu wasinkana Isaaya nga nabbi ng'alagula naye ng'ayina emimwa nga si mirongoofu. Bayibuli egamba malayika n'aleeta eryanda n'alimuyisaako, oluvannyuma n'obuuza ngenda tumaani. Isaaya n'awanika omukono, tonootumanze ayi Katonda omuyinza w'ebintu byonna, nga sinawanika mukono kuyimirira ku Sande, kukola ttendo, kubuulira kigambo, nga tonnansindika ku onulayini, nga tonnansindika ku butuuti, mpisaako eryanda. Maliridde Mukama, njayanira kukyuka, njagala kukyuka, njagala kukyuka, njagala kukyuka. Kolamu omulimu ku ddaala lino ery'okuteekebwateekebwa, nveewo nga nsaanira. Kwegayiridde nkwatako, abaana b'abantu baleme okunkwatako, kubanga bwe bankwatako nswala, naye gwe boneekwatirako mbeera n'ekitiibwa ekimala, mbeera n'okumalirira, mbeera n'obuwanguzi. Oyo amaze okuteekebwateekebwa ku ddaala erisooka aba mumalirivu ng'agenda tuuka mu bulamu obutagwawo. Saba ompa amaanyi agasinziira sobola okuweereza nga sirina birabo bulabo naye nga nina n'ebibala, nga sirina makoola bukoola naye nga ninako ebibala, nga siweereza abantu ne banjagala ne bantuukako ne mbookya. Ekisa kyo kimale, njayanira kisa kyo. Omwoyo omutukuvu mpambaatira, omwoyo omutukuvu nsiba amaanyi, siba amaanyi, siba amaanyi. Kola kyonna ky'oyagala, twala yonna gy'oyagala, kola kyonna ky'oyagala, kola nga bw'oyagala, naye ndi mumalirivu okukyuka. Era nkwebaza olw'ekigambo ky'ontumidde, nkwebaza olw'okunteera watudde ku ntebe yo n'omuyisaamu ekigambo ekimpeereddwa olunaku lw'olwaleero. Mukama neeyanziza. Weewaawo ekitiibwa n'ettendo mbiyimusa nga mbizza gy'oli. Nyimusa buli muntu yenna agenda okuva mu kifo kino ng'addayo ewaka. Musabire obukuumi bw'abamalayika, mubikeko n'omusaayi gwa Yesu. Ekiro kyonna bakiyitemu nga tewali kibalumbye. Mbasabidde omukisa gwa Mukama gugende nammwe. Mbasabidde entiisa ya Mukama ebeetooloole. Mbasabidde obulungi bwa Mukama bubakulembere era bubave emabega. Omubuulizi abuulidde ku Lankya wagambye ekisa kya Mukama, obulungi n'ekisa bigenda naffe, ekisa ne kitubeera. Mukama tukulembere n'ekisa kyo, n'obulungi n'ekisa bitwetooloole. Amaanyi go gabeere wamu naffe, n'akabonero ko kabeere wamu naffe, na buli atutunuulira agamba abo balina Katonda. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina.